Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishiti. Mwebale kulaba kosano kugoberera. 0 musanvu 0 cheda mukaga nkaga 852. Ye namba joli no kuita ko gwe na okuba cheyongo tusizo ku de Uganda tusobola okukima ko ya port ne tukutusiza ddala yona yona jona bolaga. Kale Omulangira Suuna nonno sorry Omulangira Suuna nonno ensonga ze azijje kuleva etandikibwako n'azongere waggulu wanonno atadde ba presenter okuli brand wako kosa ne Kayz abakola okusanyika TV kosa ne NBS n'abateeka kuninga mwatu ayagala kumulirira era abaguddeko n'emisango kati mbutuufu bulinga obubakeredde nonno omwami ono Omulangira Suuna abantu abasinga obungi mujukira wakati yao wa 2006 2007 2008 yali muyimbi wa amaanyi nnyo era kigambibwa okuba nti yaleta n'abayimbi aba Good Life Radio and Wizo kati mu kiseera kino we twogerera baze bamwogerako ebigambo bingi nnyo mujukira lyo mukyala Fifi the Queen yagamba nti Omulangira Suuna aine ekipali bazadde be bafa ekintu ekyo kyamunuma nnyo kuba nti yagendo kyogera nga Suuna atudde ne bazadde be babiri ate nga bagamba mbutuufu aine ekipali afiirwa bazadde be nonno yaggulawo olutalo ne lubeera lw'amaanyi nnyo era nayogera kino nayogera ne kiri nayogera kino nayogera ne kiri kati ku guno omulundi n'agamba sijja kusirika sijja kukyebeera bw'atyo omwami amanyikiddwa nga Kawalya Semurondo Isaac abangi bamanyi nga Kayz kosa Lubega Ismail ndozo ye mumanyi Ichuli Isma kosa ne Makuliro William abo ababiri Isma ne Lubega ndoza beba bade bakyaziza kati nga bakyaziza ye omwami Brian Wako kosa ne Kayz kati agamba nti bano njagala babonerezebwe naye okusingira ddala ye akitadde kuba host oba abakyaziza abagenyi n'agamba ni wabulwayo n'omuntu n'omu ampolereza mutufu buli omu nankolokota nga mulagira ddala ninga atalina makulu nonno amazika g'omusajja gava wala naye nalabye ku Suuna ngayungula eziga ng'akaaba ng'agamba nti mutabani wange Waswa mukulu nina abaana abakulu jukira Suuna kiteberezebwa okuba nti ali myaka egisoba mwana Yes, yakayingira emyaka nakitegeeza aba muntu mukulu aswana okuba n'omwana oba abaana abaweza emyaka abiri ne 10 and above. Kati nonno mu kumukolokota ebigambo ebyasinze omunyiga yagambye bagambye nti nina essabo era nsawula ekyo kimu ne bagattako nti nze njagala abakazi abakulu ebyo bibiri ekyokusatu ne bagamba nti nze ndi kikonwa ne bwe nnyimba sikyakwatayo ne bwe nnyimba ki ebyange tebikyatunda so nga ate nze ndi brand wemanga nsobodde okuleeta abayimbi ab'enjawulo kitegeeza ndi brand bw'atyo bye byasinze okumuluma n'agamba gwe n'onjogerako kalebule wadde n'okumpolerezaayo ekintu ekimu bwe kityo mbutuufu oba olimba kati wato n'agamba kasuwinge next media wano yakozesezza baloya be ababiri okwabadde omwami amanyikiddwa nga okwabadde omwami yadde amanyikiddwa nga Robert Lutalo y'omu ku bakansobe kosa n'omulala Precious Nahebwa be bakansobe nga bava mu kitongole oba mu kampani eya Ergon Associated Advocate bano bewaddeyo ne bagamba nti Suuna tugenda kuwolereza mwattu ekyewunyisa mu kino eno baagala akawumbi kalamba okuva mu next media
bagamba nti Next Media mwino tuliyirira 1 billion shilling. Okiwulira? Ng'oggyeeko ekyo ne balooya bagamba naffe balina otusasula. Ng'ovudde kali akawumbi ne balooya balaga nti twagala okusasulwa kuba naffe tukola. So omusango we guba kamuvi ekirala baagala omwami Brian Wako kosa ne Kawalya basobole okubanga bakangavulwa sina kindi programu yaabwe bajijeko. Programu eno yabadde ku TV eyasanyuka ndoze manyikiddwa nga Express News baberamu ne bawa olugambo kosa n'okukyaza abantu ab'enjawulo era nga bwe nkunyonnyodde nti baadde bakyaziza Lubega Ismail kosa ne Makulira William oba gutandise Mako. Kati bwakityo bano mukumukolokota baagasseko ne bagamba nti Omulangira Suuna mwattu tali waffe kuyingirira mutwalo okumyezi bbiri okuyingira okumulaba okifuna bulungi nnyo. Kati omusajja oyagenze ng'agatta kino n'agatta kiri n'agatta kino n'agatta ne kiri wano yasobodde okubanga ayungula eziga misango ki gye baguddewo bagambye katu oba yagambye katukulewo omusango ogumanyikiddwa nga defamation and assassination of character. Kitegeera wano bagasseeko ne bagamba nti baamaze dda okutwala ebbaluwa wa Minister of Information bagiweeyo ne mu UCC baakutwalayo kwegamba omusango gusobola okugaziwa. Omusango guno eno baaguggulawo ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omwenda 2021 guno gwenyini omwaka gwe tulimu. Bagamba nti kirayanti waffe twagala afuna obwenkanya. Wano Omulangira Suuna yavuddeyo n'agamba nze buli buloga oba pulizenta addamu okunjogerako ekintu kya swaka oba kino kyesaakola nti kisiina kumpira magulu oba kyatalina kumpira magulu sigenda kuddamu mutira ku liiso nja musibisa ate making sure nti abeerayo paka n'abalala basobole okubanga bayigira oku. Kati ndowooza Omulangira Suuna ayagala kyusa mbeera ayagala kangavula abapresenta kubanga ye yavuddeyo n'agamba nze seeguye na kweguya oba temuzannya music wange nze sifayo nze sikyakolerera kuzannya music wange because I'm already a star. Yeyise star oba naffe tumuyite star. Yes, n'agamba nze ndi star kati seeguya kubeera awo nti bannange muzannye music wange sijja bagambako muzannye music wange. Wano yagambye nti program n'ezannya neggwa nga ne PD oba ba manager nga tebavudde okugamba bannange omusajja mumukolo kose eddakiika 3 mumuveeko mumwesomye. Kati nonno bwe kito we kiri naffe ba blogger baatugambye nti bagenda tutunuliza eriiso ejjoki. Naye nze ndowooza kino Omulangira Suuna kye yakoze alinganga ateme kkubo okwegamba okusitula n'abayimbi abalala aboogerwako nti bannange kampani ennene tekola ki kuba bamubuuza ne bamugamba kati kampani ng'eyo Next Media gw'omuntu ejyenganga olowoozo n'agisoba n'agamba olaba abantu baloopa gavumenti ne bagiwangula. How about a company? Neze kye ndowooza kino ensonga yali bali tegeena mu kkooti. Ensonga yali tuuziddwa wansi ne tunnyonnyola newankubadde nti ba presenter n'abakyaziddwa basobola okubeera nga bakyamu mu ngeri omu oba endala. Eyo si yandibadde first priority yo okugamba nti kati kangene mu kkooti kubanga bana abakozi mu butuufu babeerawo abo bannamawulire balina abayimbi abamu be basitula ne bafuuka abaakabi ne bafuuka abaamaanyi newankubadde nti bagira ekisa ne bakola ki ne basobya mu nti w'otulya Kayz asobola okubanga ayinayo abayimbi baakubira ekikopo ne bafuuka abaamaanyi ne bakwatayo ate n'empeereza ye ndowooza eggwanga likyagyetaaga. So tumuwe omukisa omulala tuleme mujajinga nnyo kisobola okuba nga kyabaddewo ekityo naye nga mwattu kyagenze vairo olw'ensonga nti ndowooza waabaddewo eyo enkaayana naye ekisinga obukulu kutuula okwetonda nga we wasabye Omulangira Suuna sikiwakanya. Wali badde ogenda n'ekyo maaso n'ogamba nsaba apology okuva eri abakubiriza program eyo kosa ne company ya Next Media
Yes, n'olaga kicho otayagala nekyo oyagala okifuna. Kubanga kati ba present ekyamazima. Bo tebagenda kulekera awo kwogera ku bayimbi. Tebagenda kulekera awo kwogera ku bantu bonna bonna batutumufu. Kubanga gwe buli wokka wansi oli n'akulaba n'akwogera kukitegeeza wali w'amaanyi. Bw'oba toyina makulu mu entertainment oba mu music industry, kitegeeza talina budde lwaki aba akola ki. It's high time gujje omanye nti kati banjogeddeko kino nti ndi kikonwa nagwa, osobole okudda okuba ekintu odde ku top. Kifuna bulungi nnyo, bo boogera era boogera bingi nnyo. Newankubadde nti olina kye bagambye nti mu comments abantu baadde bakuvuma ne bagamba nti gwe simanyanga mbu bakusiyaga, ekyo kyo kibi naye kirungi tekyavudde mu kamwa k'abali. Yabadde comment abantu bo boogera, nayogera kino nayogera kiri nayogera kino nayogera kiri. Nze nga nakatandika wano n'okuweereza, siri muyimbi siri ki, naye abantu baayogera bingi. Olina agamba ogenda kwabika, ogenda kukola bwoti, ogenda kukola bwoti, but gw'ofokasinga ku dream yo, kalya yo obanga olaba mutufu oli muyimbi wa ddala, olina okwogerwako. Newankubadde tebasobola okubanga bakuvodde mu ngeri omu oba endala, naye nze ndowooza ebintu ebisinga byakutuula wansi ne musooka mwogerezeganya. Akawumbi akamu kewasabye simanyi waje kagenda kuva, era kyemmanyi ebintu ebisinga bya nteeseganya. Kubanga nze kyemmanyi mu industry eno ey'amawulire teringa ya entertainment, tamawulire abantu balina mpalaniraako. Ojja weegendereze omuyimbi bw'ayawukana ne manager ne baawukana, weesanganga bapresenta bonna bajja bbanga abanyiigidde oyo omuyimbi, era music we batandika obutamukuba kino nakyo nakyo nakiri, olw'ensonga obusungu baba bukola ki. So OS kyenaali yagadde nganze omuntu omu okusaba nti ensonga zino eno tusooke tuzijje mu kkooti, tusooke twogere omuntu oba abaana abo kampani mwe bakolera esobola okubakangavula, naye tebeetaagisa kugobwa ku mpewo, beetaagisa okukola. Kuba munnange n'omulala gwe bajja okuleeta era sitiri wajja ttandikira bono bwe bakoze eki bwe bakomye. Newankubadde ti nabo basobola okubanga baayiseewo, kuba gwe kyasinze okuluma nti tewali muntu n'omu yakuwolereza. Okiwulira? Ne bagamba nti nno wakayaniranga ddoola ekikumi n'ogaa nange ssente y'omukazi. Byonna baabyogedde naye manya ekintu kimu, ndowooza kati ekitandisa okuluma oba ekikuluma mutima gwo kwe kuba nti oli musajja muzadde ate abaana bo batuuse okutegeera era beetegerera, bamanyi ekigenda mu maaso. Kati kikuluma okuba nti balaba bino ebintu nga mu butuufu oswazibwa. Gw'ovaayo n'ogamba nti olina ekibira oba olina emiti n'ogiraga n'olaga n'ennyumba n'oteeka ku social media, kati buli muntu aba n'endowooza ye. Avaayo n'ajja n'agamba nze kanjogereko kino ne kino kanjogereko kino, kati abatoziyinza balemesa. So katusabe nti bino eno bigwere wabweru wa kkooti mutegeeragane buli kimu kigwe. Kale mu ngeri y'emu nga nsonga zikyaliza next media, mujjukira nti omwami Joseph Sabiti yasobola okubanga alekawo omulimu, ye yali host wa frontline n'avaawo n'agenda concentrating ku parliamentary duties. Ndowooza yafuna diru ensava n'agamba nze ka concentrating eno, kati program ye n'esigalawo mu bbanga. We batyo basazeewo ne baleeta omwami Charles Mwanguha oba Mwanguya Mpaji yaba akuba w'ekiraka adde mu kifo kya Joseph Sabiti. Ono yagenda okubanga hostinga frontline. Frontline knows a show mugimanyi, batuula nga kuliko ne bannabyabufuzi batu banyi nnyo abagikozeeko. Mujjukire eri Muwanga Lutaaya oba Muyanga Lutaaya bangi abazze nga bagikolako, kati nono asazeewo ajja akikwatemu. Bano ababiri NBS abakozi abamu era ogenda olengera nga bakatisi bani bonabune basomodde eri Queen TV, badagalas Queen TV, kati nono weguli. Naye ffe katulinde empeerezaayo, kyemmanyi buli kimu kijja ttambulira ddala bulungi nnyo ddala. Kale mwebale kulaba, nze Ssegawa Mulisha.